उसका बर्थडे राधा सुन जर्नी okuddako wakomyonebronokeokyalinebronoke era kubanga era abantu badde bawerezayo esente kusimisiya mukuwaayo enamba mwawaayo yabulonoke tewawayiye so sente zibalibwamu ne kazi yatwa bwezomanyiko zebagamba zotanabalaba kaito tujazimuwira omuwendo kale gubadde muneneneneko naye so ebigambo bino weyabiwulira nti yatwala esente mukyayogera bulungi oba mukyakolagana bwejeko sikando zali muba embira gyali muyamukyalawo sanakunkubira kusimu kuba nze nkubira kusimu the last time wenamukubira kusimu era nga yali kalenda akyali up and down byobukyalo byokusinga tunakuddamukwogeraekava ku sente erava ku sente awenali emisambi awo nga bagenda okwanfuga fathe bali bagenatambula munagenanayo akanyogalakakavaawo nga nzendaba ngenda kugera muba naye era nga nalebali situnganyo kya sente kyensigala tyobogala emusicfulcomebacksinafuna za video ne eza audio naliwagakolaudiozmekaofaz17zwalondakomekakubazonoyinzaobwetazitwalaofamekaziwalondako nali sinase kulondako faz ezo era nga kijja mumaaso kyogenda nakyokyogenda nakyo twakola ewapaesa oluyimba obatogwamusuubi nengenda wa brian bis tukwakolabo ne brunoke kolabo naye tunafuluma simanyiwo bula kubanga nange nkyalaba kigenda mumaaso era kati kaŋambe wekiti nina abantu abalala kati nga nekya nga promota emala mpa obugenza namiti ngenda kamuka endowooza yange ndawoena anaalaika ok ne promot ogenda ne promota bigosa so tunuleransi so obulamu bwa osica kati kyekiddako music abadde akyapeni bomunsobira akyali mu studio lonoketakwata masimu ozaako ki era naawe ransi ogenda muyamba otya natandike nevi negiwondaba
dakuchiremera ko ekyo muziki kye tumulira nga ewe tuko wafunye ayagala kuteka mu talent yo baade banyaga nikyani promoter bano tuba manager teri yafu date njala kuya ofuna amasimu naye njala nsoke netegereza kati abantu benjagala okukola mbalaza nemekupapa tekiri emikwano gyo gyewayimanga nagyo resignature nerali tebakudukidde mu mbeera eryo tebabudde neyali mukama wamwe Silver Kyagulanyi mu mbeera yo eyokuba nti okomyewo teryaye awadde okuvaayo kwogeraku lwaki kyekyalwo obuzibu kyo bwaliwo ennyo nti tebasobola kwogeraku osika tewali buzibu nze nabo era sisika mu bwa nabo basinzi siyomba nabo mukama nga bwakyagadde kitambula nti so okwawukana kyogamba ti mwayawukana tiwakyali ogamba nti osika ogamba I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.